Omanyi bakadama be Saudi mutuvuma nnyo nti twasama, twayiika windo, ne sometimes tuba twogera mazima. Omanyi ensonga lwaki bakadama be Saudi be basinga okufa? Omanyi ensonga lwaki bakadama be Saudi be basinga okutulugunyizibwa mu biyumba gye bali? Anti bwe twogera amazima, olwo mugenda kutuvuma nnyo bwe muti mutuwalabule, tuli bisiru twayiika windo. Muganda wange amazima gaagano. Kampuni ezireeta abaana okuva e Uganda tebabasayiningisa contract. Nkubuulira mazima. Zino video tuzikola ng'abasaaga. Naye ziyina abantu be zituukako mu butuufu ng'omukoonye kasuwa. Ng'oyogedde amazima. Nabula okuttamu omuntu. So bamikwano, kampuni ezo ezireeta abaana okubajja e Uganda, abaana abo bajja tebasayininze contract. N'obuuza kampuni n'ogibuuza nze nga salabye contract, kampuni n'eryoka egamba nti twabasayiningira contract mwali bangi nga tetuyinza kubayita, zo twazimala ozisayininga twazimala. N'osigala nga tobitegedde, n'olinnya ennyonyi n'ojja nti tuba bazzolo tuba twakajja. Bw'otuuka mu nju y'Omuwalabu omanyi kyakubuuza, akubuuza wasayininze contract. Contract wagirabye byonna ebyagibaddemu, wategedde ebbanga ly'ogenda okunkolera. Bw'oba omusiru ogamba sinnalaba ku contract. Kakati awo Omuwalabu w'ava n'alyoka akukola buli kimu kuba aba ayina right ekukola buli ky'ayagala, because tomanyi na contract bw'efaanana. Tomanyi na biki biri mu contract. Naye bw'oba mugezi ogamba nagisayininga, awo afunamu kafansonyi. So bamikwano, mwegendereze mu buli kimu kye mwogera n'abantu bano Abawalabu. Mwegendereze. Abaana abasinga babeera mu biyumba tebalya. Naye ng'olw'ensonga baagamba bakama baabwe tebasayininga contract. N'olyoka okwata kamere n'akugamba tu, masikini, sitagafula, tu n'akuwanda olulusu. So guys, be careful bambi. Mwabuli chemu che mwogera no Omuwalabu. Ate wegendereza nga nyo Omuwalabu akubuza ku bintu bye wamwe. Mane ye mwondeke. Abafere bafeze kadama milioni 2,375,000. Sembe bawulire bino bya mpuna. Gwe sharingira video eno tutase baganda bafere batanda bakufera. Kadama nga agenda agwa mulabu n'omusajja w'e London. Babadde bakamala mulabu yaabwe myezi wa jinda ba musanvu. Omusajja bulijjo mukwano omukazi amugamba nti webanadde Uganda agenda muteerawo business gagadde. Nti era business eno ejja kuba etunda ngatto, masaawa, bikomo na necklace. Omukyala yakkiriza era kye kimubadde mu bwongo nti webaddira e Uganda omusajja naye bagenda kukola business ey'amaanyi. Kati olunaku lw'eggulo omusajja yakubidde omuwala essimu n'amugamba nti daring surprise. Omukazi n'amugamba ate ki? Omusajja n'amugamba ebintu ebimu bye tugenda okukozesa mu dduuka lyaffe nabitadde edda ku nnyonyi binaatera okutuuka ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe. N'agamba omukazi nkolera ekintu kimu ddiya. Mfunira abantu babiri beweesige nnyo, n'akiddemu n'akikomekereza beweesige nnyo balisiivinge ebintu byaffe. Naye ky'oba ogenda okukola era bano abantu abagenda okulisiivinga ebintu byaffe olina okuba ng'obeesiga bafunire miliyoni 2 bagende nazo bagenda ziwa bano abasajja bagenda okubawa ebintu. Omwana amubuuza ati daringi ate kijja kitya, tosasudde tiketi? Musajja ng'amugamba byonna mbisasudde, naye waliwo akasente ke nateeseza okuwa bano abantu abagenda okututuusaako ebintu ebyo. Gwe bampeere miliyoni 2 ngenda kuba nzikuddiza. Omuwala naye ng'apapa ng'akubira b'ewaabwe nga ku ssente bulijjo z'abasindikira bajjako miliyoni 2,300,000 nga baziwa abantu bano abagenda okulisiivinga ebintu. Abasajja ab'oludda lw'omuwala abagenda olisiivinga ebintu bagenze bafune ebintu, batuuse ku kisaawe nga bokisi weeziryawo nnya. Bokisi emu waggulu bataddeko ekifaananyi ky'engatto, bokisi endala bataddeko ekifaananyi ky'amasaawa, bokisi endala bataddeko ekifaananyi kya necklace, bokisi endala nga bataddeko
Echifana nyiche bikomonga kila ganti buli box echifana nyiche batadde waguru bye bintu ebiri munda abana nga bakubira omwala nga bagambe bintu bibino tubifunye era boxes zizino weziri omwala nga abagamba mukwate mubawe sente nga bakwata miliyoni biri nga baziba wabano nga bagenda bano bagenze okutuuse waka okusumulula ebintu nga buli box muli mwenga to emu peyemu muli mwesawemu muli mwebikomo bimu ngebintu ebirala ebiri mu box bannange nga bipapula byerere.